gavako mu America gagamba inakoze tubande pokolere mbozi yo mukuru mukasambide MP wa Fonus Aloya olvanyo kwanga yawasa omchalo mulunji okuverye Rwanda Fiona agambi okuba in the first family samu yawe wakagabe bwamara mu kuwanjula mukwita kwenjira gwe yali asubiza embaga eyo mwako ogujja Jamima Juku n'agamba agenda kwetta era familia Jamima Juku nevao ni gamba mbide mwalafi kayetu sako ulabe nga mwamulimbe embaga uja tulaba ensonga yali nti omuwala ya gamba ti mbide yali amusubiza embaga next year era ng'omuwala yateeka mu sente zino obudde bwe to make sure love emirirawo naye munnange ekyamuweddeko nga omukulu MP awasizaamu omukyalo omulala omukyalo bambi ye yatisatisa okwetta era bwatyo n'ataalibwa e Texas mu ddwaliro agava mu America agagamba nti bamugye mu ddwaliro e Texas ne bamuwolekeza mu maka agamu Atlanta Georgia mu Atlanta eyo gyabagira omulirako naye bamutaddeko surveillance ya police bwe yabadde agenda agenzerwa police waka agenda omukubirako eriiso e Georgia okusolo kubanga abeerawo nga badde abula obwongo aleme kukubako kyetuusaako kati ono ekimuluma depression ndowooza na hysteria ze zimusumbuwa bwatyo naye yebeera gy'alimu so ono bwatyo yebeera gy'alimu rafle ate katulinde tulabe ebinaddirira ku bulamu bwono naye nga ali anda ekyo kye mbagambye ekya 24 surveillance by the police mwebale nnyo okubanga mutugoberera nze bwaswa Emmanuel.